Omuyimbi Lady Grace nga manya ga matufu ye Grace Batwire nebane bagudde ku kabenje ku kyalo na makata ku luguudo lw'Essemuto mu district ye Luwero. Mama muyambi bwange, mama mulungi bwange. Tetwa tuva ku show nga bo bagenda bugenzi. Babadde bagenda kuwa. Babadde mu motoka ekika kya Toyota Wish namba UBB noti 33K nga kigambibwa nti akabenje kano kavudde ku mugoba waayo eyeekanze ekinnya mu kkubo okukkakana ng'agudde mu luwonko n'ekyazeeko emmotoka yaabwe kwe kwefula emirundi egiwera. Mu motoka Lady Grace abaddemu n'abantu abalala 7 okuli omuyimbi Ronald Alimpa eyakuyimbira olusuku lwa sementi Raga Fire Saidi Kabuye n'abalala era Hassan Nduka omu ku basoose okubaddukirira ategeezezza nti babadde bakayisinganya ne wabawo abamukubira essimu nga bamutegeeza kabenje kano. Kyenva mpaakinga nagenze okuba tochi nga ndaba muganda walaga fire. Singiru yennyini nagamba ono muganda walaga fire. Genda okuwulira Alimpa ali wansi agamba jjajja bamuyiya nanze Alimpa nkutuse okugulu. Nduka agambye nti asobodde okutaasa abantu 6 ng'owoomusanvu Lady Grace agenze okutwalibwa emulago ng'afudde. Nze be nazze nabo Lady Grace mufu afudde mulaba. Saidi Kabuye akuba solo afudde mulaba baba tutte mmochale. Kati nsigazza Laga Fire yatambula mutali bubi nnyo. Famire yeze nsigazza Alimpa bamutwala mulongoosa. Oluvannyuma lwa mawulire g'akabenje kano okutuuka ku mikutu egy'enjawulo, abantu bakunganidde ku ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga bakulembeddwa Sophie Gombya eyali pulezidenti w'Abayimbi. Kyannaku nnyo tufunye amawulire baganda bakalade bava kukola ne bafuna akabenje. Era bali mu mbeera eya taakeese taasulewo bwe kityo naye nga tusaba Katonda y'obuyinza era ow'amaanyi asobola okubeera ng'ate abazza engulu. Harriet Namatovu maama wa Lady Grace ategeezezza nti yasembyeyo okwogera ne muwala we ng'amutegeezezza nti agenda mu kivulo era nti yabadde asuubiza n'okubawa ensimbi ez'okukozesa awaka ekitasobose. Yogedde naye lwaggulo n'angamba maama ngenda kujja kukubaterako ssente kujja nnyonyo naye era komawo. Omwogezi wa polisi mu bitundu bya Savana Lule Patrick ayogedde ku kabenje kano n'engeri gye kaguddewo. Yabadde erimu abantu 5 ababadde bagitambuliramu nga okwo kwe kwabaddeko driva waayo gwe tutegeddeko nga Ssebuggwawo naye ng'amanya abalabaga nti Kafero Dennis nga mulimu n'abantu abalala be tumaze ne tutegeerako nga Alimpa Ronald Henry Kasomoko ne wasabeka Kagere be bakusakidde kulire lino.